era bino byempuli bedimye ate bino byempuli ambo mengo mengo kino tyachibaddemu Mayiga tyachibaddemu Mayiga tyabaddemu revolution ya fe actually Mayiga agirwanyisa nnyo era kino nkyogera ku kamera omuntu asinga obutagala Bobi Wine ku nsiko nebamuyita Mayiga nkyogera nga ntya Allah muhoza omulaba ntyagala Bobi Wine muhoza asobola okweka Bobi Wine nga waliwo obuzibu yes lwaki Mayiga tyagala Bobi Wine yababako sho omubanda wa Kabaka yababako ki kuba Mayiga alina political ambitions that's the truth nabiwulirako naye nga siri sure kati omubanda wa Kabaka bwajja kati bwana mu Buganda fo omuntu avayo fenani tufesanyu isaba sajja Kabaka bwekiri kati ani addako Buganda wefire sanyu Chagulanyi sentamu honorable yes so nchogera ku kamera wano nikati kiro ya abantu bwavaya abantu abantu bamubuka bali bamwagala nyo kutafali neka kati babuka Mayiga RDC akulya Museveni Fomuti yena kula Museveni yatutama obina ko proof ya proof obulamu obulamu bwa Mayiga bwalimu atambula atambula ngaba warlord katikiro kyo Buganda yali abadde mu bulamu obu ibula banangi wasoma ensechu mutandi kugatta ensechu bingi swana byogera ku kamera wano Mayiga RDC akulya Yoweri Museveni netwa amulazindi abana bedimye era jemanyi chemanya aliyeyo ngata nabakuwa kuwabu baka abukonjura churatinga atia Mayiga boli musajja konjura churatinga musibde mukonjura churatinga ngabuli jjo alinda kulaira haha bulijonga yangua kino chikubulya from a fact ne CBS tiyaranga ko Bobi Wine President Yoweri Museveni bwateke birango bye ku CBS nga Bobi Wine tali nayo nebagala tukibalansi nze tutya katutekewo embeera nti nno waliwasa sulide Bobi Wine ebirango nga baganda abantu bugara basho kubuza ye chagulanya nga CBS eranga biki birango bi ero mwe tuino bwe mbira banabe minisa nga bagama mu bwaka baka that's a lie abana bo mu Buganda bedimi ne balondo wabo you're getting me Catholic Church yo chikumi ku chikumi umulimo yagukoze muri muji ogokunga abantu bawagire abanyigirizibwa naye amasinzizo gakirizibwa okwenyigira mu byobufuzi oli muslimu sheka nkugwa muki sheko no munene olubuto yani oyo she gugwa gugwa muki muganda si muslimu muslimu si munadini munadini si muwagizi wa Yoweri Museveni pastor bugingo muki si munadini munadini pastor kakande muki munadini ate kakande kayanja ate senyonga munadini ate kayanja munadini sibavudde ebuli nako nebagadi bawagira Yoweri Museveni kwaga ba pastor bawagira Yoweri Museveni echo kiri okay ba faza bavayo ne basaidinga na abanyigirizibwa kino nacho mukikuru mujegeneze Catholic Church ya saidinze na abanyigirizibwa ye free ba wananchi ehe bali ba pastor ba saidinga na abanyigiriza yenja uleriwo Ayi omunadini omudamu nadini yena ayino kuvayo na asaidinga na abanyigirizibwa aba kubwemigo be bakidinapinga bakidinapinga be na alemu oba opposition bo opposition that was the best enough for the nazebo kubera proud of being a Catholic ochanyumiriza nyunyunya teka kati church esirikanga abantu banyigirizibwa ebe seasons okubera church Ujikawa na yugere ruweru. Yeah. Nengaba na dini musirise. Aba faza nebati nkuka. Nebaga wabanda from Uganda. Which is very false. Actually 80% kwe political and economic intelligence. President Museveni jafuna ni false. Aba kulirama je. Baji koze sa as a conduit to extort money from him. Ochite gira ndoza. Obinako proof. Yes. Yes. Birombio gede. Obamu limba nimu. Obamu gamba mbalimba. Mumpite mbibabu ulide. But wamulabye ne embuyanga wamulabye bombonga agama nti mukulonda kwa ba representative yagame yeah. Tino Uganda ino kubeeranga yesinga military in the region echo kubi tutandaba kugama twino kufaininge wo kulaba nti kiche kitawanya abavubuka mu Uganda otunya zile mu November bana bibayo cha Kampala yonna we must go and find out what went wrong to kiterezi yeah naye mundu zokka imwe kanchi bagambe na kino mu abasajja abayine mundu ne mizinga
botunuli amakaga bosango omuntu amakago omuntu ngechikomera chikomo mbanga wagulu waliwo sengenge wasekanyolia alikama masanyalaze munda mulimu embwa 10 mulimu amaje mundaga kuma mune police okitegera ndoze waliwo alamu ngakuliko ne cameras ne cameras nene yera biranchi mutabani we gwasingo okwagala bamu walaye gwasingo okwagala babatambula mu kivuga tayina basirikale kitegeza ati lutalo wakweka lakasa bakuna atandika abayaye bajja kutandikira kuye. So we must go out and find out lwaki abantu abayagala ennyo Yoweri Museveni mu 1986 babuse goba bamuchayi ya kunyigirizibwa economic imbalance eriwo bantu bamube beyagalia mugwanga munu buli wola gabe baliwo genda mu UNURA genda minister of finance genda mu URA genda mu KCCA buli wantu awaitibwa nti waliwo sente waliwo kachechika kyabantu ekiriwo buli awali esente yes. Boba asoma chifu kyetwagwa baso machi batu oba febe bagwa kwe kunyigiriza kuno okunyigiza takutegeza nakuba bukubi bantu migo ne economic imbalance na yeva akaba to kukambu wala tunulira mu Bobi Wine mu campaign muno mwabadde yeah ngaba mukwatire ruuka ono Franka ani ono yali Mwesigwa Franka Mwesigwa ya mukute ruuka beba mukwatire embale mugume beba mukwatire bundi bujo ayimbisibwe beba mukwatire Masaka ayine byona beba mukwatira ewa emubende mugisha training shimeze mwakola baiza abalema you are getting me kebi ebintu abantu babiraba seriously kati genda mukulonda balitaning officer 80% bonna bava mu constituency ki emu nga mwe mugamba mbunno abaganda basosola mawanga wano tewali kifo kita sosola mawanga nga Buganda wachuli adozi ma abalaba interview eno mutandiko channelizing tunulire bitongole bimulimu bya government bantu bamu ne baba mwekube mutima kubanga Uganda eno lwene tokota mujja tuka no kuligrating.